Ebiseera ebisinga amasomero gabonereza abaana ku mize egitali gimu mu masomero omwo mwennyini naye nga munnange abamu batukane ku seyuba ng'ate azirika naye gwe andaba olowooza nti omwana bandibadde bamubonereza kyenkana ki? Wabanga bbye. Tumuwa ekibonerezo okusinziira ku myaka gya. Omuyizi oba adduse. Bamwesasulako omu n'obusawo bwa semiti nga busatu. Ono ategeera empola n'ono ategeera amangu tebasobola kukola makisi z'ezimu. Oba okimanyi naawe otegeera mpola. Kiki tofaayo mu kiraasi ng'omusomesa asomesa? Okugeza ng'ozirika bakolera ki? Okola gwaki ng'okimanyi nti nno olina obuzibu ku mubiri gwo? Ebintu ebisingawo birinde ku lwomukaaga lunozi n'abasawo ataano zenyini ez'okumakya paka mukaaga ag'omutuntu nga tulina abayizi aba Ibn Uthaymeen Primary School isangibwa Nsangi wali nga bakiwa endowooza zaabwe ku mulamwa gwaffe ogwo tobasubwa ne bannaffe ba Bella Hibiscus Joyce.